Abamu ku batunzi b'ebitabo by'abaagalana omuli ebimuli n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo mu kibuga Kampala bategeezezza nti ku mulundi guno abantu bejjumbidde nnyo okwakugula ebirabo bwogerageranya n'omwaka oguwedde okusinziira nti baali bakava mu muggalo gwa COVID-19. Wadenga abamu ku batunzi bibatambulidde bulungi abamu ate tubasanze bakukuluma. Wabula ne bategeeza nti abakwasisa amateeka mu kibuga tebabaganyiza kwefunira ku nsimbi. Waliwo obuzibu obuseewo. Siteeka nti eremeseza abatunda ebyomukwano. Lujjukirwa nga lwaleetebwa eyaliko omubaka wa Paliyamenti Peter Ssematimba ng'ebiseera ebyo yali nnyo omwogezi wa Radio y'Obujjajja. Allen Atuhire ne Kiriro Jackson, Delta TV, Amasukkulumu.